abagagga bavumbu. Olw'ensonga nti yali ategekebwa kuyingirira emirimu gya ddaawa egyetaaga ssente. Ekitegeeza ki ddaawa yetaaga ssente. Ekyokubiri yalina okuswala n'okufunguka bubugo. Kati amaze okusomesa mbu yali talina transport oba talina kyakulya kawowe. Ekyokusatu okulemesa abalabe be. Abali bamutaddeko olukongoolo yeeyita by'atali sinnabbi alimba bulindi bantu era kyobalaba baamufuma ebipimo bingi tebamuyitako munaku bamuyita saahiru kadhaabu saabalogo saabalimba shaayiru mutontomi omuyimbi ekyobwabwe tebakimulangira kubanga bali bakimanyi ebibazisuza mukazi we. Balime okulowooza nti akunganya abantu kubasaba kakulya alina again ti mamanji oyo muvubuka yakunganya kunganya abantu mu makka munafu era ika abanonyamu kakola ki kakulya asimbi era ekyo tebakimuyitako nga bakimanyi oweweeka yenyini ssente. Abawandiisi b'ebyafaayo batulaga nti ebimu bye tuyiga awo ddaawa yeetaaga ssente si kusaaga era ssente za Khadija radiyallahu anha mu ntandikwa ya ddaawa eno zaagasa nnyo mukama waffe nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nnyo n'atalabika bubi ate ne gwe yeguya akwagaza kugamba kigambo eki nti Allah alio bas yenkolaganayo nkolagana yo naye kuwulira bya Allah matujibu kalamtha naba nga yalabika bulungi nnyo yali smart kubanga essente yali bweri mpaka n'olwaleero omuntu yenna anyira ku muzidalo guno nga Allah wadde amutaddemu kawaluzukuni ebigambo ebitya nnyo tukwata okusinga malobi tugamba ashinika ati ali sina zinzizaayo abaana sina bazaayo bana ona gwoba tutaddemu meseji eri bwe mugamba ati ekyo ku endi oba ogiyeemu amazzi kati daawa yeetaaga ssente kyolazi yasooka okumuzizika n'omukyala alina ssente namuteeka wano agenda okutandika okukola emirimu ng'ekya finance tewali kigambo sallallahu alaihi wasallam. Ekyokubiri bwe tuba tukola ddaawa ddaawa erimu departments oli obakwata emizindaalo nzindiwa muzindaalo waliyo abayiwamu ensimbi era naye abamukola ddaawa nga ye talina bukugu bukwata muzindaalo guno naye nga yiwa waleeti era naye abaddaayi naye aba mukozi wa ddaawa si bonna ffenna tulina okujja ku muzindaalo kaakati weweebuuza ekibuuzo nze ngwawa ngamba ggwe omuzindaalo sagukubukamu si gusobola ne kawali tikagaanye si ffenna mu ddaawa tulina okujja ku mizindaalo waliyo abali ku mizindaalo waliyo abaseesaamu ne waleeti bonna babadaayi kati ofunagako woogwa waleeti bwolaba egaanyi bwegebya emizindaalo gyogwambalire naye nagwe simwa ngaoba ofunako ne waleeti kubanga omuzindaalo twala emyaka osooka n'okwata emyaka nga ya training n'osooka ogiziteeka eyo ebbali training yokka okujyawa ekitali ekyo oba ojja kujjula ebitannajja era nabwe tubalabyeko bangi ng'ali ku muzindaalo ajjula ebintu nga byakona n'alyoka atabulatabula umma kakana umma erimu bukiriiki tulina abantu bagenda ku mizindaalo ayogera tafaayo mulaga kuba obigambo n'atawaanya abantu yakiba obukubi bafe batunkamu ekigambo kakana wanoolo kakiriki nekali kakirikal nekali
kubanga omuzindaalo gwetagisamuko experience, gwetagisamu okusooka okula mu ffumbiro biibinihitabaara kwataa n'okusaba Allah kuterimu tawfiik ate era wadde byonna biwedde kusaba Allah kuteebesa ekituufu osobola okuba ku muzindaalo okulonga weekyangakyanga ng'oli ku bifu ngate ngoozi oli ku kituufu هل أنبئكم بالأخسرين أعمال الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا الله تعالى في القرآن تقول يبين كم بقول لكم بان نجم جاوبا نجم خسارة نجم كما بنيكي فبنيكي لا ريكا نمس فنجيريك انتويو نجم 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 tusaba busabi Allah kututeresa kituufu susi etuli ku kituufu kusaba busabi babanga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yali yeebuusa buusa okuba ku kituufu ng'abeera abuuza Zaifa ti mubanaafu sisirimu fe tunabona obunafusi jeno Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ahadu mubashariina biljanna omuku basanyusa n'ejjana yasubiriranga omulenzi omuto myaka 14 egy'obukulu Hudhayfa ibn al-Yaman omuwandiisi w'omukulu ng'amubuuza nti amannya ge bakuwadde okuwandika agabannanfuusi nenyana yagiddemu ng'akyabuusabuusa okuba ntandika ku kituufu kati fe bonna kunkunya edda ng'ensera y'oku mugugu otandika otya okubita ebya wabula tusaba busabi Allah atuteresa ekiki ekituufu tugambye nti daawa yetaaga kiki ensimbi nitulaba ebyafaayo nitugamba nti mukola daawa mulimu departments wali abali ku mizindaalo wali abali mu kyoto nga baseesamu noonya woogwa mu mbeera zonna wali baseesamu ngaenfuna nayo si nnungi nnyo era ng'ateekamuko kigamba nti bwendiziweza ndiryokangandyoka ntekamu olwezitawera ofulanga okulaba ng'olina woogwa nawe mu dipatimenti n'owerezako ku ddiini nabbi sallallahu alayhi wasallama batusema diina mu byafaayo batulaga nti bwe baali bazimba masijidi eyo ey'emadiina abaali bakoze ku hijja ku umura mwagiraba bali basumba matiriyo ajja ku site tibalina mumotoka tibalina magulu 10 basumbisa mikono nabbi nasitula ekiyinja akitwale ku site Hamza ibn Abdulmuttalib radiyallahu anhu yaba taata we muto namusanga asitudde ekyadikoowa namugamba nti ya rasulallah okola ki tintwala ku site matiriyo namugamba nti ya rasulallah lwaki nange njagala kuweza ku busiraamu ndi fasuliza ku busiraamu naye oyo yali taweerezanga yali taweerezanga kubankuba n'amayinja etaifu ebivumu byebabuvumyeko buvumi bannamakka naye ng'alaga akyalina omululu okuweereza ku ddiini yaki Hamza namugamba nti kakati gwe mukoma waffe wano nita tigenda kulagira nga kitaawo kubanga Hamza yali mukulu wa taata wa nabbi sallallahu alayhi wasallam kati ngenda kukulagira ngani ejinja limpe genda ofune wootuula tuddamu kubaku kyosomba wadde omuti bino bitulekere gwe nabbi wange gwe mukama wange nabbi wa Allah era nkikuwa ekitiibwa ne kati ndi kitaawo namukwasa ekiyinja nafuna watula wali sallallahu alaihi wasallam kyenjagadde mu kisa eyo yali akyalulunka n'okuweereza obusiraamu ebyo byonna byonna ng'ajjudde enkovu mayinja ge bamukubira etaifa gamusalasala ebigere emikono omugongo gonna mulimu enkovukovu bwezitya mayinja mugamutema akyayagala okuweereza ki ayala batalinaweereza kale nno tuteekeddwa okulaba nga tululunkana okulabikako nti tuweereza eddiini yaffe ey'obusiraamu.
Ekyafaayo kyaffe kyetugenda okugendamu kitonotono tujemu ebyokuyiga bwe tumala tugendemu al asila wal ajuiba insha allah. Gibuli emyaka nga 200 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azaaliwe mu kibuga Makka gye tulaze. Gibuli emyaka ze centuries kubanga buli century ye qarni emyaka 10. Naye gibuli emyaka nga 200 emberi yali mu Makka. Mu Makka omwo Abawarabu wedda babanga basajja ne gibuli ne basajja. Waliwo omusajja eyabeera e Makka akatamira jjobyo nga tanywa ne banywa. Bamutanga Ali Al-Adawan. Tiyali musiramu. Musajja mushiriku kakuzzi bwa lulango. Ali Al-Adawan. Naye nga kagezi munnyu era nga mulamuzi eyeebuuzibwako Abawarabu bonna mu Makka, Madina, Yemeni, Palasitaini, Bagdadi. Nga batambula eŋŋendo n'eŋŋendo kujja wa mwami okumubuuza bibuuzo. E Yemen ne wagenda wabayo obuzibu kubanga byokusika abaana okusikira kitaabwe programu yaliwo naye yalimu obulyazaamaanya obusiraamu ne bugi ne bugiteekateeka. Omusajja yazaala omwana nga nakyesungwe bamuta Al-Khuntha. Al-Khuntha mu Buwarabu omuganda gwe tannakyesungwe aba ne parties abeera mukyala nga te mwami mu bifo bye ebyensa. Aba yazaalibwa nga alina paati bbiri nga mwami nga mukyala. Kati ate omusajja oyo n'afa ng'akana ku kato. Nkugaba emmaali nga beebuuza tukaweere mbawala kaweere mbalenzi kubanga alina paati mmeka. Abayamani ne batuma delegation y'abantu 40 egende e Makka ewa kagezi munnyu Ali Al-Adawan bamubuuze. Naye otunuya Yemeni gyeyite ne Saudi n'okutuuka e Makka lugendo luwanvu batya okulyazaamanyi naye nga batamiivu era bashirire tetulyazaamanyi emmaali y'abafu ono omwana afunira mbawala afunira mbalenzi. Nkugambye tuzze emabega emyaka nga 10 bimeka nebitannazaalibwa sallallahu alayhi wa sallam. Ne batuuka omwami oyo katamira jjobyo kagezi munnyu saabalamuzi yatamanyi ansa. Nibamunyonyola nabe asimanyi. Nabagamba nti naye kimugenda okukola mukimanyi kye mubeere wano nga banyonya ansa. Nibasula mu maka ge. Abantu bagenda 40. Kakati omuvubuka yali agula mu faamu namugabulika n'okututa engamiya kubanga bagenyi baki bangi. Tigwe tufa tugusala engamiya bantu balye. Nibasala. Niwaite ebbanga ddene kati abaali e Yemen yoga ni bano abatadda baafira mu ddungu bagenda tewali na communication. Nibatuma abalala. Nibajjene aba kiki kyan kibatuwa nga ansa. Kati ne ababadde nga 40 ne kwegattako ate delegation empya naye ne yeegatta kuli. Omuvubuka ali mu faamu n'akunaga mukama we nti engamiya musigaddemu butini tugenda kutandika mbuzi. Nemugamba genda osaale abantu bali. Niwaite ebbanga n'addamu mugamba nti kati engamiya twayakaliza faamu tutandise embuzi. Naye embuzi zetusala 2-3 tusibye ddala nnyingi genda osale. Faamu y'embuzi bagituuka wakati n'adda namugamba mukama wange embuzi faamu tugituuse wakati weddayo osale embuzi abantu bagi. Kati kumbe bulijjo ansa gye banoonya owa faamu yagirina. Kwekumbuza ne mukama wange ngozeemu bibuuzo. Kino kibuuzo kya kikaaki? Nitulya faamu ne tukikuba wali eyengamiya. Tutandise ya mbuzi etuuse wakati. Kibuuzo kya kikaaki ekikulenye? N'akimubuulira omulunzi n'amuwa ansa. N'agira bw'ati. Bulijjo kye kituufu ekyo ky'oyogedde. Yamugamba nti gwe bagabe baddeyo balabe akunkumulira wa. Awo baba bamuweera. Kale bulijjo kyekimbonyabonya nti badde bamutunulire ng'akunkumula bamuweerawe ebyobusikaabwe. N'ayita ttiimu yonna abaasookawo abajja ogwokubiri nti muddeyo mutunulire akaana nga kakunkumula twakategeeza bwe kagwa.
ebyo kuyiga ebiri mukyafayo kino. Imam al-Awza'i, Imam al-Awza'i, kutugamba Awza'i, omanye timu ya Imam Malik, Imam al-Layth, ate Imam al-Basatu waliwa murijimwe, Imam Malik, Layth ni Awza'i. Nenga Awza'i waweda wu, kiri akwata wu mzinda kukusomesa. Bulibo nabwana. Nga Imam Malik ya kwate nga tuza Awza'i. Imam Malik kutokea kumu manjibwe. Nenga Imam al-Awza'i waweda wu. Naam? Ya ino kwate nga to. Ya uli Imam Malik ya kwate nga to. Ya batu nyuzamu bari muhijia. Ngabuja ndubo zila Imam Malik. Bande mvyo tuise uba masheikh. Mvyo tuise uba masheikh. Mutuwa kukubo. Si Imam Malik ya ibera. Tie. Iye ate sheke shigwa isawu. Okutuniwa wega nga Awza'i ya jia. Kuna makuli ya nukusagule kubo sheikh aiteo. Nenga Imam Malik wa kusaka. Nga tasumisa mudalasa nga Awza'i wali. Kuwanga kana mujirimu. Awza'i yali mzibu nyo. Katibashi tumumani, ibashi tatusomesa. Tia wandika. Jenja ulejalina. Ate Malik ya wandika. Na asigala mufiriti. Awza'i tia wandika. Nelaif, gumisadi, nesiri, neti ya wandika. Awumulimbe guli ogu. Imamu Malik. Bamzala mwaku wa chenda mwe sato hijiria. Imamu Layth. Bamzala chenda mwe na. Balizani ganyi miaka. Ate al-Awza'i. Iba mzala chenda ya mini. Bawa mrijimu chi. Neto kili ya muhijiria. Jamba sengu basijini jaba zonu. Ne Awza'i. Atugamba mkese. One. Abasajia wabali batamivu. Batumanyina la ilaha illa Allah. Batumanyina batakiriza nti wali unuguzi ukira. Nienga batu mgabe vivuze vifu. Bali ya famu ye inga minya ni bajimala wo. Nienga atia kubawa chichi. Chichama. Ngatua kina mwa saint. Ashano nya ansa. Chakula visachi. Chokangu akwalewe. Aganti yomu kia matilina yu. Nichiraba Allah, Allah tajio mbali basali. Niba chango ngabe chifu. Mbuchafi, abashimani, ti walio ya umukiyama, walio kuhuze wa. Tuifenda. Echoku ilo kula ganti abasajia, wali balungi nyoku wa kuzi ba hui. Kuwango mkuzi wa kumumi ilo na gila kuganti mnani. Imali nge guawo. Tusaranga mia namba, namba kumikanaku. Banu bakula chua, nweshi badile wawo. Oya bamuno kiba kitegeeza oli mulungi yali kubanga omukozi wo omufamu yabanga mwa updates katunga mia zi tusala namba namba kakati wasikede obwe kati wasikede obiri tutandise embuzi kati embuzi tulideko half wasikede tapaka omukozi we yatuka nomuga ne nga kigenze wala kikyeshe kikulimye okwanukula emali yafituka okuba obwete kitegeeza ki boss yali mwa mutima mulungi. Faba kozi bafibe tulina obi mali ye gwawe kolechi. Wiki nini mbonya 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 mbonya. Teba tuagaliza. Kwa wana tuwa kuata gubi. Chizibu nyo kusangu mkozi. Nga ino mkwa mbonya bosi we. Kumunende kwa fi. Ole mkwata ya fembi. Echo chimu. Echo kubi, na mwe njini, baji yao kukula, nga ina dirizo za balida mwa, ina biazo kumba bao, aduke. Niyo mkoze sono, mkoze no mlefu? Mwudio mkuru taba mfamu, niyo mwona jena mwri foti ngilebi kuchi. Timani uwa, waba genyibanji. Kwa hangi nga minya nsoro mnene, kwa hangi jemuni wakawo likanaku mwaba banji. Hei ya munga antisemu kama wanga wakini vanyo mikana kumusara ngami ya tiku gendo sari. Tingazi natiro kukwa au gendo sari. Wasika leo bili sala katutandise mbuzi. Chokanga wako levyo. Tebashima nyinti walio ya umu kiyama. Ila Allah agenda tubala. Atefetuma nyinti jebidi. Ila Allah agenda kubala kwa kozi zivo ahogo kulendira. Nawe sebo mkozi tuwela bila. Allah agenda kubala.
munu ya kwesiga na kusema mumari ye niego wala mubibyo bagino kungo ba nga nenge uwachinga guzewe chikumi kwa tanda na atandikile yukunye chizimba au wetulina baba kwezi bafi wana gino kunye nyanyabati nga nsonjo de chikumi kwa tanda hivyo kujizimba muna avira vejo sivitia kuvira wa nungalonsa ya wakweza basinga chukavira kwa wana nsindi hiliza mwende ya ina wakwe nina mkisa ilimu surati Qasas ngalla tunyumiza nabiyullahi Musa alayhi salamu nevi zibu vyevi jemvu dewe ya yomu zibu قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرك القوي الأمين إلي آية يوكا إلى غابة على كوزيسا بوس بغونو نيومو بوزيك نيجو كنتو بي دوكا سماني واكاشو سماني سايتي سماني تيتي نغونو نيومو كوز نيجو كنتو ميكا Allah boge ni msuratu Qasas. Habana wala waliwa gamba chitawi. Ndiyo mvuku kundu wa chitumwa demuli. Kumanga inebi tendo bibidi. Nga yeri kuru kumukwezi. Inna khayra manista jarta. La kawiyu al-amin. Al-kawiyu al-amin. Kakati kwebu zibanabana wala. Mundu wala wakuluzo mundi umu. Bamu wako batu ujulizi. Mtu mlebe nuna kuo. Sina uramba nuna. Uramba just seconds, 7 minutes. Nienga waka kasa chita wenti. Omvubu kwa ya inyevi tende hili. Hili nungi. Oluveli la. Anano nyango mkosi ya ino kutunuli. Echisoka alkuwa. Hili yanyi. Kubanga bambu laba. Ingiliki yaba yamba kukumise lisuru. Kuluzi nga wali utakisa liyanyi. Ya yomu, najja yomu, nabaine bisulomu ruzi, nabateke bali, nateke hivya hapa nilinyo. Watia, wabaya kwata mutina sindika watia, wajiki, wangumumu. Niki kuyanti amanyi gao, ukana mmilimu, walumi mmilimu honga amanyi gaila kwa mwongo. Sibwe guli? Na wabira ye mmilimu honga amanyi gaila kwa gamaso. Sa amanyi kwa nanti maso. Kwanga agamani ya liyetaga Musa alayhi salamu kuyambaba na baba wala galika maso. Atende mili mjibari wakilu mungu wakeno ya liyetaga maso. Mwaka niti au kiyachi ise. Kituwa mrabi. Alkowa. Katimbo kwa video presenter. Kwa mama njibibi nila mwongo. Mwongo kuna kwanga kwese. Waliwa technician. Yutunga vitegi ila, nuwaja wajide nini daily technical department. Waliwa vamanyi mungu wandika, vikasila wandika, atakowa. Amanyi. Echoku vili, amini, owesigwa. Owesigwa. Kahata habana habana wala, Musa alayhi salamu, wala vide jasti dachika nyata, bali kidibati hanti mwesigwa. Baka kase chita winti ya abatisa jiru huu mwaka limo. Wanga ina amanyi no mwesigwa. No mwesigwa usingana. Nabi Musa alayhi salamu ba mwako ujuli zinti mwesigwa. Yali mvuka muto asinka nyabawala bato. Asisinka nyabawala bato. Ebida kubimanyi. Yalaga anti chabali na mweta huu wande. Wadubabu za manyagawe, ya bama liza problemi yuka, sina chambeta za, siya itaka kumanya jemusura na jemubana jemulaga, basi. Chichi, yesuruza fe, tisina kunywa, maliba kubaga na tupasumula, mzimpe mudebaji. Wetu deshikatunu, mkwate nesuruza mu, zimazo kunywa, basi. Echishitegeza achi, nchiwa mwesi guwa. Sio ya nivada mwuzi ili wangwa wani, msula wani, mwasaidichi, kapo, ulema ya tutusula kula kapo nungi, kwanga na ulimu wangu, nangye ulimu wangu,
nga bwobimanyi byabaseegu aba yesumiddeawo abadde ekyo kitegeeza ti nti yalinesibwa ebitamukwatako tebitabiyingiramu obwesigwa kati obwesigwa obwo bwalimu ekyo naye obwesigwa bujja nio bintu bingi mu ssente bakusajja kuba nemukayo ebivuge bulaga kuba mu binya tiweneefanga nteekawo nzi nga ngenda nga balala bampa endala era mubira ku luguudo olaba omuntu emmotoka gyavuga nomanya nti si yiye omugita gwange kuyitako bweti ngeja kuba hamps nomanya nti si yiye kubanga eyiye amanya nti bwanaagenda mu galagi gwe gwebagenda okuleega kino tekiddamu nekino tekiddamu nekino tekiddamu yazze kukola shoka obuzooba amaliriza akoze ebintu bya miliyoni bbiri obwesigwa naye omuntu akutunulirako ebibyombiri nakuleeta n'omulaga nti tubangako mwesigwa nonyakula sente nonyakula sente nonyakula sente mubalawo bibyo teziyinza kuba mubalaba kati kasa eyo gyenjagadde tufunemu byokuyiga nti abasajja bano batali basiraamu ate nga batamiivu bazibu kubanga yali bijuuju katamira jjo byo naye ng'atya ogaba ekifu so nga tamanyi nti waliwo ne kiyama kubanga tebabikkiriza kiyama ekiriridda kasitaafa bamaze ebibi bwe bali bamanyi naye ngaga nti aa munnindeko wali ofuna ansa etuufu kyate mumali eggwawo tebagenda kukusasula nti wali muzibu naye mali bafunira kiki ansa entuufu ekyo kigenda eri omwoyo gwange ne bannange bonna naddala bantula ku mizindaalo tusaba allah tabaakula tebese bituufu wabaraka llahu fiikum. Imaamu, lwaki wa imaamu abamu basoma surat alhamdu alhamdu nga banguyiriza mulaka erisembayo oba bagikoma wakati era kikkiriza ogikoma wakati? Imaamu tayinza kugikoma wakati kubanga kyakola imaamu akimanyi ekyo kimu ekyokubiri imaamu tomutebereza ebyo jjukira nti yakusosewo okuyingirira waabo mulaka ezisembayo katugambe nga isha okkirizibwa okusoma alfatiha yokka notayongerako suula oba dhuhuri oba asir ezo eraka ezisembayo ezakasirise okkirizibwa okusoma alfatiha yokka notayongerako suula tayinza butagimalayo kubanga eyo mpaji mumpaji zessala aba tayanguyiza tomutemerera nti aba ayanguyiza okujjako ng'omuwulidde asoma mu lwatu ng'ayanguya awo sobola okyogera naye mukama aba gimaze na kikkirizibwa omuzadde okutwala abaana abawala b'emyaka 15 ku swimming pool mu lujjudde okuwuga oba baana bawala oba balenzi oba bya myaka ebiri oba esatu wano waffe uganda tebatwalangayo kubanga ebifo ebiwamu wano waffe byakuseeyo mukujjako ngaoli mu nsi enteeketeeke mumateeka ga shariya nali nzizaliyeko swimming pool mu ggwanga erya Saudi Arabia nga nteeketeeke niwe nali nsomera wenyini waliwo swimming pool university naye nga kuliko amateeka gafuga enyambala swimming pool y'abaami bokka newa newaffe Uganda newabawo myaka ebiri tomutwalangayo kati kale yiwo ebiri tategedde gwe ate gwe kubanga ojasangawo bali abambadde okukunya ng'otegeere then ogenda bakuliza mu environment eyo bagimanyire dadi atutwala ku swimming pool kibagenda okumanya ebifo okuwuga kikubirizibwa mu busiraamu waliwo riwaya hadithi yaga nti alimu abnaakum rimaya wasiba abaana bwe mubayigirize okuba sabbaawa n'okuwuga nga nabbi atukuutira sallallahu alayhi wasallam kubanga okuwuga mulimu physical fitness omubiri neguba nga ogera fit okusobola okukola ibaada kubanga ibaada zeetaaga oli mulamu ibaada nasiddala solaatu llayiri qiyamu osome juzu ttaano bbiri solaatu tarawe tutuuka mulamanzani muno tayinza kuyimirira juzu emu emulimu kubanga aliani fit naye okusinziira ffe mu nsi mwe tuwangaalira
tokkirizibwa kutwala mwana wo wadde wa myaka ebiri ku bifo byebawugira kubanga wajjudde ennyambala embi ate waliwo mitisi basajja bakyala bandi bakyala oli omuto ojja kugaa ntabitegeera gweotegeera ojja kulengera oyambadde bino ekyo kibi ekyokubiri omuto ono ojja mukulizaamu kalca era nebwoba ofudde nti afidadi yatwalanga ngaayambala ekyo tukireke oba oli obyagala nnyo nzinabirabako esaudi arabia genda osengemu saudi arabia swimming pool gyeziri nga zakikyala bokka bakyala nizekya nizekiri nga baami bokka wani waffe tugenda newebanga si swimming pool bino byogenda ku nyanja bagibeta beach kubanga era wano kyekimu era bambala bulankananka buwuzi tulifenda waliwo kibeta sawuna mwekenyini mukimanyi kyekitwera nitutuula kuwona muliro ate nga nze nyingira omuliro nga ndaba naye ngugula n'ogugula sawuna tebasasula bajamaani binadamu bintu byabitegera bibanzi tutudde wano kubanga tuli muwaka bakuka kofi baku tivi naki kuwona muliro naye tugusasulira ate ngaobitadde ku mabbali ennyambala yaayo enkolako yaayo byonna tewali busemu kyebuyinza kuyisa auditi waliwo ebintu biyinza okukola ebisinga ne sawuna nze ndi sportsman so okuteeka mu track shoot yange nenzikiriza ku kisaawe nenkola ebintu byange bulungi nenfuna sawuna etaliko na kigambo kyonna okusinga obugenda eyo bakwambulule bakuwa akatawula ako naye nga abaana baffe tubatwala mugantuntu ago gakuseeba na assalaamu alaikum waalaikum assalaam mu ssuula nga waakica naba ina endala allah atusiigira ebifaananyi butya ab'omujjana bwe banaaba ebitanda ebikopo ebya zaabu n'ebirala bo ab'omumuliro banaaba batya kutuula butuuzifa oba mu makomera era muzisula zennyini zayogedde era naye batusiigira ebifaananyi wa ashabu shimaali ma ashabu shimaali fi samuumin wa haniin baaba kusaidi ya ddyo ya kkono kubanga yasooka ashabu lyamin muwaaqia munyini wa ashabu lyamin ma ashabu lyamin naye byakubali kusaidi ya ddyo lwomujjana then wansi nadda kuba omumuliro bagenda kubeera mu samuum okunywa olwegye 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 ge mazzi agatokota ogayiwa mukama mukama wange amazzi agatokota mumuliro guli tigagonywa oledde yennyini ali mumuliro gumwoja gumumala ate anoobuki katera mubyo musula zennyini ezo zayogeddeko bamala bano badda ku bano ebyokulya maggwa ebyokulya by'omumuliro maggwa amakulu buzibu ku buzibu tala butwingirizi amaggwa gagaayika na mu suratu mudathir ma salakakum fi sakar mbuuza ejjana n'omuliro biriraaniganye tetumanyi mbeera zebyo kubanga birimu elimu lghaibu birimu allah gyeyesigaliza yaumul qiyama ne puroguramu za yaumul qiyama n'ebigenda okubeera ebyo bitya kyekisooka kyekiddako tewali alina irimu yabyo allah yabimanyi naye wabula abagenda okubeera ejjana eri waggulu aljanna darajaati mulinnyamadala nga mwambuka ate annaaru darakaati mu luganda tetuna njawulo naye tugamba nti omuliro madala gakka wansi mugodawuno ebaita darakaati gegakka wansi ate darajaati gegambukawa mu lubala gugaawukana darajaati gulwoolyanga darajaati olina kubanga olinyoda waggulu ate darakaati obuuka mu basement kati waliwo emikisa mingi egyokuba nti abowaggulu balengera baliwa abowansi
Masalaka kumfi sakar. Sakar, linya manya gomuliro. Banga umuliro guina manya manji. Abomujena wajia kukuza wali ni imu abana. Chiche chaba liso gende yo. Buhuli la ansa, ziba gendo kuwa, zilezi chakule nye. Kalu, lamu naku minal musallini. Walamu naku nukaimu al-miskini. Wakuna nakobo maal-khalihini. Wakuna nukadhibu biyawmiddini hata atana liyakini. Tutuari mbasara. Walamu naku nukaimu al-miskini. Wadu kulisa wa naku. Wadja anga tuwajiri ganga kujerezi. Kabeta wa masiki. Muzive, unigwe sabili zabu ikanaku. Bubo inamuwe, watu inamuwe duwa. Bubo inamuru kumye mbili, muwe kubita. Watu muli mugenitu mna inangisimide, kuhunja Allah tumaliti. Wewe unye mzimu kuansa, vantu wa mulido, ziba gendo kuwa. Mzimu kuansa, vantu wa mulido, ziba gendo kwezi wako, kulisa masiki. Atefo mkusogo tugulina, tugujani, tuguzanyiramu. Masiki nitahari ya vintu ya bei. Mpuzi nga mga. Aliebe bei ya utachari masiki. Audida wa masiki ni aliebe bei. Wanuwaruwa kufuguli wame mmeleze bei. Zijava, sikafe java, sezo. Waluwa simanyi 2K, wake 2A. Wechi tu. Eh? Masiki ni nga gambuja wala sende za genda kukafe java. Kwa ngezozo miru imu kukafe java, sijari yako ukisibili. Mita kakantu katulu. Kachowe, wanada ashabu nari, ashabu ljanna. Na bagendo kuwira mwuriro, Allah litumimiza liyo na mkoruani. Bagina kukuhu wanabari mwujana, nga wabari njira. Unujuji si, unujuja akulia. Ate, oya, jelia, aboya, ate mumanyi ganyi. Hii, tewesie lukutuoyo. Tuwa binangana, hii, chika mkuhu wanampirize kujuji soyo buenda. Nene kwa ligizako kwa muweleze atuka kwenye. Tika muka sikuleche chupa cha juisi. Agino chili sivinga kwa nga chito kota. Na makulu nga tiyo ya tuwa linja ulu. Nga mwashii wa yu wati. Nini wakina kutokota kutokosi. Yewe chiita. Wakina kubila wakwela wa. Wakina kuwa wakwela ingira. Wakina kubila wakwela. Nesibu na abamu Allah balibaru nzemu. Halibu kumune. Katoli ajja kuganti mu mbera z'obuntu kubanga oli abantu abamunga ine omutima omulungi ebindi musajja ngaabonaabona si bwe guli waliwo video baweereza ngesinza kukalaba kati nakwezi baweereza ka video nga omukazi akuba omwana kali katandika ninkajjako nyinza osula nga ntunulanzi sibisobola ebyonsi katengo oliti omutima gwange mutiitizi. Nini agenu zukulabia langa wakitade kwenye sila ni ema mbili na chino mchani wa mkwata. Kati umuntu wa aline mwibi razo umuntu asasira maangu. Kati amantu wa wibi razo ujana. Tipari kanti hiya kati umusajyo nukunabi. Tuwa bilanga na inenga nukunabona nyongu. Nibite vigenda kubawo. Elawe chiribere lagu kumuntu hoyo ajia kujigwayo. Kuhanga time wakina kutuka amantu wa wibi ujana. Bawuleleze. Babuze Allah nti gundi tukabiranga neemu ndalasa ze kwa lidina salatu mjama nisi tumulaba mjana ulunu nga wabuzi za bandine wai guni mwani umulabi yeko jaa isi tumulaba mwako baiteka meeting sinkaneku Allah nitu mwabuzi gundi ona utabiranga neemu nga si tumulaba yeno elana Sheikh Islam bin Taymiyyah biyalia sumesevi gambeyo maziga negamuvamu. Na kutida baisibe. Tipane banga temudabi mjana. Mujukize ku Allah. Antibu ntaini ya situmulaba. Ati ya situmisa kukuhili. Chokanu wangambu wa manji. Ibu nukathi. Imamu Nawaw. Ibu nukai maljawuz. Imamu Dhahabi. Kubanga ibu ntaini ya. Abantu watu langa mukirasye. Buliomuru sozi muuma. Mumaji. Ngayi yeleka. Nao yomunyenye.
Ibn Kathiri wa tafsiri, kabaka wa kufula kuandika tafsiri. Imam al-Dhahabi muwabia fayo. Ibn Qayyim al-Jawzi asansula muntu wandika kumoyo, na wandika kumutima, na wandika kubinadamu, ndwa dezemitima. Iyo specializing mu kubinadamu kunu, mu organizi zine zirimu. Iba yizwe Ibn Khaldun. Buli muizi ya musomako mwabamu lusozi lulambo wa umma. Ni yakaba maziga na waganti mbanga timunda bimu jana mungambile ku Allah. Ti Ibn Taymiyyah. Chituna kumula bakumu jana. Chwe chiri bera u Allah nga atuwa malaika wimumureti. Ne chucho koku baa wu. Abantu kujudu kila wagente bangi. Mikoro, amiri mikoro mga chituna kumula ba. Wagente mutuweze kualuracho mundu ontitulina yu. Kukule leza kukenda kukirizibwa. Ajiweyo. So sinti buli wunaba nabeda mwili uja kuwa lengira. Wana buo buli alimu jirangu wa mwili lengira. Chija kusinzira ye Allah wali walonze vera vera. Vera ingiri. Wabula programu ya yaumul kiyama. Eimiride kwa hini mwagayi. Ili mweta majikiriwa. Yalla ya jimanyi. Wabula rodi buloko ze tugendo kuhita kuku yaumul kiyama. Singaba zireta wa mwungusi. Uwezo kutuwa limi yaka atano jima lako. Fetulu uza ndio kuzikira muntana. Mwagenda wali mkuminzani. Nga wakusalika. Nida. Rodi buloko sinsufu. Wajire mulayi wagenda katikuata left. Katikuata right. Katikuwe simba. Utukwe mchifeche wa kwasi ya chitamocho. Wengi katikuwe yongre yoni right. Bulu watu uko sanga wa malaika, niwa kebera, nga katikuwa atali. Niwa kebera katikuwa atali. Niika lifti kabi. Kwa ata lifti. Nanti lifti mumanyi, mitawana. Katikuwa lo simba, nyo kwa ata right. Simba yu mtufu. Tujia kujiranga kumaini, ya imo kujia kumaini kwa ata right, ya wa lifti. Asigala kumaini, ya yeyongira yo, ya wa simba yu mtufu. Ninga rodi block ni mama waziri tabulisi wana mungula mungu na uwezi shinzo kufita kisenia kuma kumi ameka okuzima alayo chigamu cha Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi rahmatullahi alayhi rahmatullahi nyingi nyo nyo yaweza ntuluna tukana kwa kuwasida wei chitabu chisabu jati sangamu maa seyo atina chochi letebizi wala wachina mulefti mumugongo wala wachina mulefti wanukusaidi ya lefti. Buli uliwe chibira chitegeza nti kilasi chusi. Buli wachiteka chitegeza kilasi kolachi. Wono lefti ya temu mwi nyo nyo nyo. Si Allah ya Rabbi wa ituwe mudio. Ate nerejo tebiwe de. Wacha nerejo kuda yuku screeninga. Tiwe yongere yu. We yongere yu. Ate tebi kunyonyola. Wanga nerejo kazo kazo kusitu nyonyola. Kikwata lefti nchibane mbunde kumba nyonyoli. Kwata lefti nabi mbunde nchagiru batike. Unkama umu ya ani. Aniye osiwa. Chigambeji kwata wa. Khalas. Bivyendi. Sada atuani ya rabi nga atusini. Na. Qur'ani ni hadithi biogirachi kubina wa manga. Amata. Enkoma mawanga ombisi gwenjuki emizabibu ndamun ebyokulya amata enkoma mawanga ombisi gwenjuki emizabibu enkoma mawanga njimanyi hadith moka enkoma mawanga njimanyi hadith moka ngadagala ni amata emizabibu no ombisi gwenjuki byobijja mu Qur'an al-Karim. Nga mbisi gwenjuchi dagala mu Qur'an al-Karim. Amata chechimu kuyo kunye vende mimiga mumiga jajana mathalu ljannati lati wida al-muttaqun fiha anharu min ma'in ghayri asin wa anharu nagantu wa anharu min labani chifani nchejana jinatiki kitaba kiliza. Mulimu emiga, niyo umigejirimu, mulimu emuga, ejamata.
amakulu nga mugga osambusa kikopo n'osina n'onywa nga mugga gw'amata wa anhaaru min asali musaffa n'emigga gy'omubisi gw'enjuki n'epiwa ava ku bino ebyaffe bye bagattirira nga guli saafi piwa nafunako lumu ebintawanya nga ndi mulwadde badde nyingira ku makerenda awo ne bigaana nyingira niwajjawo omusawo omu yali wa habo neŋŋa nti agenda ofune omubisi bwe guba nga guli pyuwa omubisi nga bwe guba pyuwa ofune hafu tampeko oginywe yonna naye nambuulira ebigenda okubaawo allah yansaasi yali yabiŋŋamba mba kubanga yita biŋŋambye nali ŋenda kufa ningene nengufuna naye yaŋŋa nti kakasa nti eguli pyuwa origino waliwo bino ebifu bwe twamala isha nenguteekamu nenkumawe waka mudakiika nga ttaano nali sikyalinamu wadde ettondo ly'amaanyi nenva mu ntebe nenebakaawo zigenda okuwera kukumi nga ntubye entuuyo abewaka ne bajja bambuzi obadde ki tujjula emmere eyo nga nzisangala kyokka ti nali nasiibye ga nti omuntu yasiibye nga nisaagala zigenda okuwera 15 nenzirukako emmanju mu mubiri gwange temwasigalamu kantonaako ŋŋenda okuva eyo nga mbaga mujjula emmere muludde nawo kale twasiibye nemukubira essimu nayaŋŋa nti aha kakati insha allah ojja kulaba enkya naye yaŋŋa nti ekyo kikola ngaomubisi gwadde oligino eguwera feeke tokifuna alhamdulillah nsaddemu okufuna byali bintawaanya kubanga omubisi ddagala ate era nemujjana gyeguli byonna nga wabimenye biriko obujulizi mu quran ne hadith era nga ddagala nnyo okubanga tulikozesa ebyo yabiŋŋamba bamuyita sheikhe muzammi babeera kaleerwe yabiŋŋamba nti bwegenda ofune hafu tampeko y'omubisi onywe otuule wali osirike nga yomwogera ennaku ze naye nze saasirika nali mwagudemu nam imam ntangaza mu lulimi olwangungu ku bino wammanga talakaini okwatula enniya buruda khalifa buruji khalifa ani agee buruji khalifa talqin kitegeeza kwatuza oli akuddemu kibaita talqin olubeerera ekigambo talqin mu quran mu hadithi mu arabic language definition zonna zitegeeza kigambo eki kwatuza oli bwe batasobola kukuddamu teba talqin bwaba tasobola kukuddamu teba oba kukirala era allah yagamba nabbi we muhammad sallallahu alaihi wasallam nti wa innaka latulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim mazima ddala gwe nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam jibulirwa agenda kulakana quran olulakana eyo quran yonna okuva kwali fatina mpaka ku nansi yagisoma antarika lutalqin tabbati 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 yada tabbati yada abilahabi nga malaika jibiru yasoma nabbi nakolaki kubanga kiweta talqin waba tasobola kukuddamu teba fe kyetuyita talqin kubafuusi kyekyo era fe tukikakasa tebatasobola tuddamu era namala tuddamu okuzika kuba kufudde ani asigalawo nti omufu azzemu nti la ilaha illallah hatta niwe bazadde be baddukawo baguza ati otwagaza ki niwavuddeyo niwavuddeyo ate kati baki otandika okuddamu ebyewaffe kati ekibata talqin abawalimu bannaffe abakwata ku mizina lyokusomesa abantu genda okulebesa ki ekigambo talqin mu quran mu hadith ne mu language nga language olwarabu
Itwala bwono kitalqin ekirizibwa ni kwatali basiraamu okwatuza omuntu ekigambo la ilaha illallah ng'omulabyeko obufuba okufa niwe basimu ki kubanga nina byakikola kwatali etandikira ku Ankwe Abi Talib ng'ali ku ndiri namulakkana la ilaha illallah babujahi omugamba nti gwe ssebo muzeeyi togeza n'ofiira ku bidiini by'omwana ono bya Muhammad byaze nabi fiira ku yabajajjaffe nabbi namwegayirira nti nyamba oyatula ekigambo eki la ilaha illallah ebirala obindekere yagaba bugenyi nti nfiidde ku diini yabajajja bange ekyokuyiga ekiri awo n'atali musiraamu tumuleetera kiki talqin ngambe ya nabbi sallallahu alayhi wasallam sigambe eneyaffe eneyaffe n'ogirira ku keesi y'abali nga bagisitudde kubanga ffe tugirisa ku keesi kuyaneza nga tukkirire maki emagombe kati ng'ogenda abasajja basitudde mufuwa bwe mu keesi bagenda kuziika bayimba amaze emirimu gye ng'otandika la ilaha illallah obeera kuleeta ntalo tuli fenna n'ekifaananyi kyetuleeta awo ekirala baneyiba bannabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abaali abayudaaya e Madiina nga balina akatabanyi nga kali ize ennyo bakatumaatuma myaka nga 15-16 naye nga kangu nnyo nabbi n'akabuuba ku maaso kwe kubuuza akatabanyi bakuvuga kabeera ono kaba naye bakalagawa ogamba nti omwana mulwadde muyii yali ku ndiri n'agenda yakalambule sallallahu alayhi wa sallam bwe yatuukawo n'alaba sayini nti ono omwana esayo n'akutuka nali tatalakaire taata w'omwana atudde wali musajja si musiraamu n'abalala bwe bajyawo n'omulwadde si musiraamu nali tatalakaire kati omwana abuuza kitaawe nti nkole ki namugamba nti ati abal qasim gondera taata kasim gyakugamba yina ayatula nti la ilaha illallah n'akutuka nabbi n'agamba nti alhamdulillahi allazi anqadahu bi minannar nibaza allah ajjuludde omwana n'omuliro ng'ayisiza ku nze ekyokuyiga ekiri awo n'atali musiraamu ffe tumuleetera talakaini ngambe ya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toddangeyo ku kofini y'abali ogamba nti baatugambira talakaini si yeeyo tugambe ya nabbi na Muhammad ate nga ya nabbi entuufu oba oluusi osanze bakisidenti olaba bali bubi gwe muyambeko ate ye atali musiraamu mugambire ddala nti gamba bino ebigambo bye njogera olaba oluwala buluganya osuubiza mu luganda ogende nti teri kisinzibwa mu butuufu kujjako allah nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bakawe kubanga nabbi yatuzaako gwatali basiraamu talakaini ngamba talakaini tufu lwaki nkiddingana nkimanyi bajja kunkotinga bubi ale yebononya eddi katugamba otya ntulete talakaini kukofini yabayi sindagambako kofini kubanga talqin kitegeeza kukola ki kwatuza bw'oba okakasa nti tasobola kukuddamu teba tiba talqin oba kiba kiki nange simanyi eyo kitaga kalisaki kalala tuli fenna ekirala ddaganje Buruju Khalifa okwatula enniya okwatula enniya mu ibada zaffe zaka hijja sala sawm kusiiba kiri mu hijja okwatula enniya n'ogyatula n'olamiriza kiri mu hijja weyakikolerako oka sallallahu alayhi wa sallam era bwe batukulembedde banaalamaga tugibaatuza ndibaddemu emyaka alhamdulillah mingi abagenda okukola hijja nga mukulaza mu mudde wona bagenda okukolera mu mudde gwali kubanga bagenda okukolera abalala balina enniya ndala n'abagenda okwekolera oba ne ttiimu ezi ngeri omukugubaga nti abagenda okukoleeza abalala mu mudde eri n'osooka bano n'obaatuza nti labbaika allahumma hijjan wa umran wa labbaika allahumran wa hijja fataqabbaluhu minni wa yassiruhu li nodda ne kubali kubanga bali mukwatula enniya bateekamu amannya ge bakolera bali abagenda okukolera ayinza okubakolera kitaawe oba nnyina oba oba mu ibaada zonna ez'obusiraamu yawulikako sallallahu alayhi wa sallam nga yatula enniya egi ya hijja kasitoka ku bya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oba ogenda kububuze
kila kibadani burda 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 kiva mu baridi musaidi akita baridi obunyogovu musaidi akita baridi obunyogovu ngera buruda awo ekisibuka ffe kyetumanyi mu busiraamu olwerugoye olwambalibwa mu bunyogovu era kisoma burudatu rasulillah bwekiri mu bitabo burudatu rasulillah mu luganda kiyinza okugamba nti jaketi ya nabbi wa Allah yeyambalanga muki obunyogovu oguno mukolo mulamba mu diini yaffe jaketi ya nabbi yali jubba nga bagikola mu wuulu ng'ajambala yenna kuva ku bigere mpaka waggulu bali bagimukolera nga bagikola eri special ya mukulu ng'ajambala mu buki obunyogovu bwova ekigambo buruda naye kalunsambulira waava ekintu ekyo kijje ikaabu bunu zuhair sahaba yitibwa kaabu bunu zuhair radiyallahu anhu yali mutontomi olubeerera abatontomi abo n'abayimbi bw'aba atunze oluyimba nassaamu erinnya ly'omunene erukola ssente naddala nga ataddemu erinnya ly'omukuku navu ng'amuvoola newe gye buli eno olwaleero najja ayimba omu ku byobufuzi ng'amuvoola leediyo zonna zirukuba kati Kaabu bunu Zuhair yassangamu nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'amuvoola atanakufuuka sahaba naye tanasiramuka nabbi ne bamutukula nabbi yeetabuliriza ebyo bamugamba nti waliwo omusajja omuyita Kaabu bunu Zuhair bw'aba akola ssente mu binankani bye akuteekamu n'akuvoola n'amutumya nama yenna amukwatako leeta wa oba oleeta mutwe gwokka nsina buzibu wereeta ne bamugamba nti nabbi akuyigga yatumye basajja be sallallahu alaihi wasallam naye mulimu basajja baye bakambi bagumalu bakalidi bali abalwanyi bajeno n'atya naagira neyekweka ng'omukyala gyamusanze emmere eyo ku nsiko kati ensi z'abali zikyusa weather yagenda ku musana ne bayingira winter ate winter bw'osula ebweru ofurizinga amakulu oba ogenda fuuka mayiti kati omukyala n'amugamba nti ssebo weather yakyuse n'oyo nabbi Muhammad wa kika kyatasonyiwa lwaki togendayo n'omugamba n'akola ki oredi bali bamaze okuyingira winter najja ku subwe ku masjidi ya nabbi e Madina sallallahu alaihi wasallam nabbi weyavaayo bw'ati najja n'amwambalira naye nabbi n'amusaba nti lindako tumale okusala salaatu subuhi ombulire ensonga zo naye nabbi aba agenda bw'ati n'akyusa amaaso nga mulaba akankana kubanga oredi bali bamaze okuyingira winter yasuze bweru kwe kujjako buruda ye n'agimuwa inaasigayirawo ono lwagiwa tamumanyiye yetebamanyi yetamumanyi naatula muzikiti ne basaala sola neggwa tebalina nnyo mataala abulee tulinga okutangaala alimu azikaaliye yasumanga azikaalize nga aliwa tayimu si bino ebyaffe bya bubbu kati abaali bakyali masijidi bagenda okukebera ngaobudde butangadde nga Kaabu bunu Zuhair bamulaba aliko n'ebirabo bamufuma dda mujje tumukwate tumutwale ne bajja mu byonna by'oteerabiranga nti abo basajja abawandiika ebintu ebyo ennyimba byekiba abasajja bagezi okugattagatta ssebo ebigambo abantu bagamba nti yayimbye bulungi si kyekyangu bwe bajja omukwata n'abala musa bakulu mujebali enejjuba mugimanyi yani tiya nabbi sallallahu alaihi wasallam gwali ojambaddeko gwe ate gwe nabalizoninga bwoba toyambalanga ku jjubbe gomanye enkolagana yange n'omukulu bo bennyini bakirabirawo nti ono kirabika baakwatagana ddala omukulu olaba ali mu jjuba kubanga baali bagikola nga yanabbi yekka sallallahu alaihi wasallam fakitole yagikolera ye nga yagira ku oda abo n'abasebbali bwe yamaliriza okusoma abikaaliza sallallahu alaihi wasallam n'amulaga sayini najja waali kwe kumugamba nti amannya gange nze Kaabu bunu Zuhair
bakungamba onzikakkanya ondiko namuganize kunsonyiwa. Kakati omukulu oyo okujja mu masijidi oyo okwetonda yali yasengesedde obugambo obw'engero bwagenda okukozesa nga buli mu fomati ya poem naye nga tandaguwa linnya kwe kubutuma nti buludatu rasulillah. Erinnya eryo obugwere bupeemu bwobwo n'abutuuma erinnya eryo nti buludatu rasulillah, ekijakiro ky'omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Era kutandika nti nubbiitu anna rasula au adani, amawulire nagafuna ng'onsindikidde bakambwe walafu inda rasulu ma'muru, niyo okusonyiwa ku mbaka wa Allah ekyo kiragiro. Niba ogenda ku net omanyi oluwalabu sambusa nti nubbiitu anna rasula au adani, bagenda byukulisa byonna. Ejjubba teyagimujyako. Ba Khalid ibn al-Walid, ba Muawiya ibn Abi Sufyan ne bajja ne bamuleetera sente bagimuguleko, yagaana. Ne baleeta sente amakutiya n'amakutiya, yagaana. Nze ntunde nabbi kyampadde, yagaana. Ate Ka'b ibn Zuhair n'awangaala nnyo radiyallahu anhu. Yatula shahada awo wennyini n'afuka musiraamu, bali nayiga ne ku ttiimu ya nabbi ewandiika ebitontome. Ate kati ebizzaayo eri omuliro. Tuli fenna. Naye bwe yafa nga bumanyi abaana baffe ogatife mutuweemu ensimbi ani adda ku lugoye obugoye bo ne balyamu ez'ebinyeebwa. Naye ye yagaana basahaba abakulu bamwetoolulako nti tuguze ejjubba y'omukulu, yagaana sisobola. Nabbi ampeni ate ntunde nga njagala yenzi kubanga omwana adamu yenna okwambala obwambazi mu lugoye lwa nabbi sallallahu alaihi wasallama baraka mikisa myere. Teyatunda jjubba ye wabula ku mulembe gwa Muawiya ibn Abi Sufyan yagimupangisangako nga agenda asoma kutuba eza Idi mu winter, naye nga n'okupangisa kwokka butitimbe bwa nsimbi just kugishima ku Idi siteeka mu sente zange bwe ziti mugitwale Idi weggweredde wano butitimbe na butitimbe nga ku lwaki nedda engatto ya World Cup yakubye goolo emu nga n'okuno kuno tekuliiko bagifuna $1 million. Wote bishaji nakuzi. Enga tujiba omuzanyi yakubisiza goro. Feda twabanga ba Maradona. Just inga tuvuga to yakuguru ku musizo mbi. $1 million. Atiba kuguza ake musizo mbi. Neri ne bajaji tunda rula. Olu butya bruda rasulillah. Nenga simu kolo. Kabu bunu Zuhairi yali yetonda. Ewa Nabi Muhammad naye ekitonto mekigenda okuggwayo nga bamusomye dda gaati nabbi amwagaza kyokyo agoba ekigambo buruda. Kakati kalunsambulira wali tumaliriza ebintu ebyo bikimaki mu bitabo byaffe byebitubuzaabuza. Ennimi zikumibwa mu bitonto birangero na bikoco, olulimi lwonna okukuumibwa luleme kubula kubanga ensi bwe gyekula bannamawanga bayingira mu bannaabwe. Tulifena kati nze banaiba bange ba Congo baliitiriya, kati abaana bange bazanya ne bali, kati abaana ajja n'ebigambo nga tubitegeere kumbe yamikisinze n'ebyabali. Kati ennimi osigalawo ebikoco ebitontome engero, ate mu nnimi zonna mu nsi olusookerwako okukuumibwa lulimi oluwalabu kubanga mwakira korona lino kuumibwa. Kati bakagezi munnyo abo abaalingamu nga bawandika bungi ebitontome byalina ng'okuwandiikibwa bikumye olulimi oba ntegerekese bulungi. Nze wentegerera obuzibu bw'ennimi baana bange benzala kuba neyimba tojja bagana kuzanya ekiri kisoboka ye ng'obadde wudi nikyeba mumazeeko emirembe yali bibanneyiba oli aleeta olulitiriya onaleeta olukongo onaleeta oluganda olamikisinga ne bajjamu olulala kati agenda okudda ewaka mwe nga mubuuza biki byabagamba muwulira mu kimu ekiddaku temukitegeera yabimanyi bijja kuba kati otambula bwe tutya emyaka emirala 50 abaddako eri babajja kugula ebyo byayogera ebyo
Urukongo rubikiriye Uganda namikisinga na samu luzungu. Niye kati mu nnimi zonna olusookerwako okukuumibwa allugha al-arabiyya lulina okukuumibwa bawandiikanga nnyo bakagezi mu nnyuba ebitontome byalinga batontomye kukuuma lulimi kubanga ebitontome ebikokyo engero enfumo tunaine bannaffe bagamba yo shiriki shiriki yennyini era Sheikh Shuraim mu kwasimi bakutuba ezijjudde ebitontome kubanga n'omuntu akozesa ebitontomi n'engero meseji ye ebiwuma nnyo era abaagala omuwuliriza baba bangi ye musajja ono asoma mawulire ku zi rediyo teri ayinza kutema mawulire ge bamwita Barnabas kwa mala Barnabas nti Barnabas tosobola kukuta mawulire kulwaki nyigamu ebitontomi nyigamu engero omuntu yenna ayogerera omu aba yagala nnyo okuwulirizibwa kubanga ebikuma ennimi wabarakallahu fikum wazakumullahu khair subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum.